abo biya kubanga ebikonde biyabbanga mu mbeera efaanaganako bweri awoono n'oli fa infaniyat hasanatuhu ebirungi ebinaabiweddewo kabla yuqda ma alayhi nga bwe yali azaamanya tebannaba kuggwayo subhanallah eswala ziyasala ziweddeyo ebiso bimuweddeko emirimu emirungi gyonna gimuweddeko naye abaamubanja bakyaliwaawo omanyi bagenda waswala mmeka gwe wakuba naayika omusaayi omanyi bagenda muwa biso emeka gwe wali azaamanya ssente ze Allah Nabi sallallahu alayhi wa sallam agamba ukhidha min khatayahum Allah agenda kukwata ku bibi byabali bwe yali azaamanya faturihat alayhi abimuteekeko thumma turiha finnar oluvannyuma Allah amusuule muliro lwaki olinda okubeera ng'obeera mwavu ebifaanaganako bwe bityo so yo omwavu asinga so mwavu siyo n'omwavu gwe tumanyi bw'oba osaala nga Allah akuwa ekyengera ky'essala weebaze Allah niwe obanga tolina amusente Mwanga Allah kuwe chengira choku mwoga. Kuna mwanga mwansawo temuli. Mwibaza Allah jalla wa'ala. Kubanga. Chengire chisingo kubanga. Chechirunji. Bwego bugaggo bwanna maddala. Obugagga wa kutegera Allah. Kutegera Allah we bugagga. Ebisigadde byonna bwavu. Kubanga obugagga wa kutegera Allah. Bugenda kugasa yawmul qiyama. Na yo bwavu wa sente tebugenda bera yawmul qiyama. Obugagga bwa ssente bugenda kuyamba kuno ku dunia naye tebugenda kugasa mu lukiyama emyaka gyona amala ng'oli maaso ga Allah jalla wa'ala. So tuleme beera baavu mu mbeera efaanagana ku bwekyo tubeere abaddu abatalyazaamanya so bulyazaamanya Allah tabukkiriza mu mbeera efaanaganako bwekyo. So Allah jalla wa'ala tuganye okweryazaamanya baddu ba Allah nekano kakulu. Tutegere nti tetukkirizibwa kubeeranga tulyazaamanya n'abatali basiraamu waliwo ayinza okugandi nzika ngende mmenye edduka yatali musiraamu kasasi musiraamu mujjeko emmaali ye tukkirizibwa era Allah agenda kikubuuzaako Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba hadith eri Mustad Ahmad nti nno Allah agenda agamba yawmul qiyama La yambagi li ahadin techigwane eri muntu yenna oba muntu techikirizwa eri muntu yenna min ahli nnari nga agenda kuyingira omuliro ayadkhula nnara okuyingira omuliro taina kuyingira walahu inda ahadin min ahli aljanna haqqun nga ayina gwabanja mujjana Allahu akbar Allah agambye oyanabanga agenda yingira omuliro Tajja guyingira bwanabanga alina gwabanja mu bantu b'omujjana. Bimaana n'onaaba tonnayingira jjana bonna ne baba n'abakafiiri ojja basasula. Era teri agenda kuyingira muliro nga omuntu w'omujjana akyalina kyamubanja mu mbeera efaanaganako bwetyo. So baddu ba Allah tubeere nga twewala obulyazaamanya mu mbeera efaanaganako bwetyo. Allah yongeyo n'agamba hadithi nje tuli mu kwogerako. Ya ibadi ira damu natukola. Liyulfita adhanana. Kwera nga damu akwata attention yaffe. Ya ibada banga baddu bange kullukum dhalun mwenna muli babuze. Illa man hadaitu. Okujja kuyogempadde obulungamu. Fastahduni ahdikum munsabe mbalungami njabbalungamya kyekyo lwaki buli sala tugamba ihdina sirata almustaqim ay Allah tulungamye teri yo kyengera kisinga bulunga mu baddu ba Allah jalla wa'ala tegera nti oba tolina bulunga mu bamubuze Era tegeera nti obanga tolina bulunga mu bwa busiraamu obambuuze kyekiwaki Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yasaba muduwazi yasaba nga ekironga ali mutahajjudiye mu witiri yagamba nti nno Allahumma hdini fi man hadaita ay Allah nnungamya bannanga obulunga mu buzibu
obulunga mu buzibu so tuyina okubeeranga tusaba Allahu jalla waala abeerenga atulungamya ebbanga lyonna mu mbeera efaanaganako bwetyo. So inshallah tujja kumawo hadithi ya fulwaliro bini subhanahu wataala tujja okwongereza ate omulundi omulala nga tulaba Allah biki byabeera byakyatugamba hadithi eno empanvu ate ng'erimu ebigambo bya Allah jalla waala ebikulu hadithi al-Qudsi. Wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum. Wait a minute.